Eteke risoka. Otali sokurukodi. Ntandise. Irisoka. Bobango nye domwenge. Enkera tonyo mazi. Nyo mwenge guwanye de gulorimu. Eriorimu. Eteke ryoku bili. Tose se manga mwenge. Oyinu na senti. Eriyoku satu, tonava ngo tamidi. Eriyoku na, bobango daye ke uongo tamidi. Genda, ngo imba, obori kana. Okutendeleza abaisa ndikuba de mukambwe. This is the time. Evi koma, sentu za Museveni, okola bino. Bino. I'm witch hunting with him. You see, unacceptable. It is the final channel B in the know. Ngeno wetu kubabasa jabanyuma. Chi Uganda chitu nyumira. Na ye waliwo amateka gabata miivuga ne kumi inga gudeko nengamba walai walai. Walai walai nino gaba wa amateka gane kumi. Aga kuatagana ne kumuta miivu. Aga tambika kuka kunyonyola amateke kumi. Ago muta miivu. Eteke risoka. Otani sokurukodi. Ntandise. Irisoka. Bobango nye domwenge. Enkera tonyo mazi. Nyo mwenge guwanye de gulorimu. Eriorimu. Eteke ryoku bili. Tose se manga mwenge. Oyinu na senti. Eriyoku satu. Tonava ngo tamidi. Eriyoku na, bobango daye ke uongo tamidi. Genda, ngo imba, obori kana. Okutendeleza abaisa ndikuba de mukambwe. Eriyoku tanu, toso sola nga chikacha mwenge. Omwenge gonogu wakuwa nywa bunyi, echikulese kola chiku nywa. Eriyoku kaga, bobango daye wake uono sango, noya galo kwe yamba. Tocha mamu chibira. Umusota kukulumira bwerere. Weyambe nga pamanga botambula. Tewali bisere byakola ki byakono na. Eryo musambu. Eryo musambu. Toyo sanga kunywa. Uno kunywa buli unaku. Okume ekifocho. Wundi yabulirawa. Nywa buli unaku. Eryo munana. Bw'osanga mutamivu muno nga agudde ku kkubo. Kola ekisoboka omutwale. Bw'obanga akulemeredde naawe weebakaawo. Muno mukabiye muno ddala. Eryo mwenda. Olina okubeera n'amabanja mu buli bbaala. Hey, bagambye tuyosanga kunywa. Kakati eseto n'ozifunawo. Eryekumi olina okubeera n'ebinuubule. Ng'omutamiivu. Otambula ogwa. Oteekwa okuba n'ebinuubule. Bw'ova ku mateeka ge kkumi ng'era tweyongerayo. E Uganda batusawo musolo, baleta buli musolo, baleta buli kimu naye ate bo ha banaye. Simanyi nakumanya. Kati waliwo akatambi kano ak'ebigoma, waliwo oluguudo lwe bakola eyo e Masaka. Naye ekigoma ng'omuntu akimenye sangalo ne ngamba bye bino bibaye Uganda Build Uganda byennyini. Kubanga ate abannayuganda bakusobera. Tya nnyo abantu naye tya nnyo omunnayuganda. Toyinza kukola luguudo. Ng'okimanyi bulungi naawe ojja luyitako n'okola ebigoma ebiringa bino. Okuggyako ng'omuntu agamba nti bw'avaayo talidda. Naye omanyi ki oba olivuga emmotoka eyo yennyini n'etuukaawo ekigoma ne kigwayo. Tya nnyo omunnayuganda, tya abantu bonna naye tya nnyo omunnayuganda. Akatambi kaako. This is the time. Ebigoma. Sentu za Museveni, okola bino. Bino. I'm witch hunting with him. You see. Unacceptable. Ovirabi. Kati ensenyi bili. Otekamu line yeji. Ezi. Uliyo ensenyi liko kilomita nga namba. Otekako line yeji. Mumpapula otekamu line sato. See. This one's unacceptable. Yes. Mm.
Ochisanga Uganda. Ochisanga Uganda. Na yeka tuwe sabide 2021. Ndi gundi ye dagaleja. Eno. Bana. Simanyi. Uganda jude bizivu. Eno tugenda kulaira. Eno tuli mukoti. Eno tuli tutia. Na yeye nga chiecho. Uganda joya gala okubera mwencha otandika jikolera lwalero joya gala okubera mwencha jotandika okolerero lwalero so kana katambi buno bwemba wadde bwakwetereza bagamba enviri enzirugavu zezikolerere enjeru katifo banyo kulaba ngo chaine enviri enzirugavu okolerere enjeru kube enjeru nafo nnyo na ate zitaga nnyo buyambi mukweyongerayo dawali ekifananyi kitambula ekiraga president wa America Joe Biden angafuka midde ayogera n'omwana oinateka konti Biden yetondera muwala wa George Floyd eyattibwa asasira America ekituufu kiri nti ekifaananyi ekyo yali teyeetonda nkoze research ku kifaananyi muze gw'abazungu muze gw'abazungu okubeera nti n'abaayogera n'omuntu ddala abaana abato they go down to the same height abenga amutunula mu face directly so kyekyo kyeyakola naye era tekijjaawo nti neera ziba mpisa okubeera nga pulezidenti ow'ensi yonna efuga ensi yonna asse ku levo n'omwana naye ng'eyo kalica y'abazungu bye bimu bye bakula nabo ababaddeko mu bazungu oba balabye ku firimu z'abazungu eziwerako otera nnyo okulaba bw'aba ayogera n'omwana either asitama oba afukamira ne babeera ku same height bawa nnyo respect abaana because kigambibwa nti omwana w'oyogera naye directly mu face ng'omutunuddemu akubulira mazima merere gaba mazima merere so kyekyo kifaananyi ekitambula si kya president kwetonda nti si yakwetondera muwala wa George Floyd wabula ekifaananyi yali ayogera n'omwana omuto omuddugavu ndowooza nga alina byamubuuza kwekukakuleva eyo waliwo n'ekirala kyenkuteereddeyo nga alina omwana era n'omuntu omukulu omuntu omukulu asitamye omwana ayimiridde olaba bali kulevo y'emu It is the final channel B in the know I'm out. Odoba nyona yodja kuchikuba Odja kuchikola kakasaba dja kwe unya Nanti chivachiroto Chemba kugamba anti Chula wange chiloto Can come to reality Castola nelako You were granted the victory Chula wange chiloto Can come to reality Castola nelako You were granted the victory Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwatayo Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo Obichagulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira pedha idawo ye ya rwana wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eba ilibia na yerwe chiriba Oja kwa sevi Nespa market yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanziko Nakutia kumula mwa Chula wange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Kastole melako Na ele melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungudo kwe natambu lirambita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zibusa satellite ya zimba Business ya zibiza banansi katife tukola Dokita mafyurukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalakasa Kanaka imba kako single mother toba na vana Bajaja mwe vale kulera basukuru Abasomesa mwe vale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama ne bateseza abantu bye babatuma Banadini abatu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chula wange chiloto can come to reality
Olimu wanguzi. Kastola nelako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola vange chigoto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastola nelako. You were granted the victory. Andi, muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mubapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanji girizo kola. Jeja yambo vukumingiriza no wekanya. Bendi kata kata matresi nengonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Kastole melako. Yoku yimba te mwisende. Nsewe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono kadufuga. Kastole melako. Matu ita kumikolo jamwe. You granted the victory. Wamala netuchikuba.